obedda nkulinze nga njagala ombuulire ebyabadde ife twali tubirabye ku TV bibadde mu show ya Shiba. Atuba wabirabi. Nedda twalabyeko katono nati nawo omanyi otulo. Otulo ne tukuluma. Ate nga nina ebintu ebirala by'okwasaganya wedda ndabako katono. Obedda okwasaganya ki? Obimanyi. Sina kyemmanyi. Obudde bwabadde bwa kiro nga nina okulaba amawulire ebintu akazannyo Nadubala. Wakirabe ebyo. Kakati Yesu ya Shiba yakikubye Shiba yakufunye abantu. Babona bashibaholics. Bazokuwagira. Just bazze kulaba Queen Mama. Kulabira ddala Queen Mama kituufu lubuto deya. Naye Shiba agamba bulijjo olubuto balulaba naye ng'ate ye tannabakola ki. Tannakubayikolaga. Nagenza okulaba nga zaala z'ebbode eno full body nga yenna. Tegeeza bashiba tujagamba bashiba. Shiba ne munda ne baby we. Bakikubye. Bakikubye and she was so happy. Era n'agamba bashibaholics abaagala nnyo. Era Shiba kyamususeeko na getting so emotional natugamba mbu yeta performing ngako like this in her life. Ntabatu ne bajja bangi bwe bati. Yeah, the people were so very many. Nze kyendowooza nti abantu abali bade ku Lugogo Cricket Oval, right? Kiregeza abantu abali balina ogenda ku Share Gravity. Yabakubiza nedda baagaana genda kweri ne bagenda kwenu. Bulijjo batereka sente ze? Si yezeeko kasokedde ng'emisala eri. N'agamba agenda bamisinga nnyo naye she will be back. Abakube na energy mutonya ate. Ng'amaze okuzaala akaana oba obwana. Shiba oyo nsuubira okuba nga naye kati katukoye predict tutange okuteebereza amakoko ebyo. Nedda tuteebereze. Nze kyenteebereza. Shiba oyo ateeka okuba nga olubuto olwo enkola eri gye twayogeddeko yero omukyala yazaala obwana obutaano nga baddira amagi g'omukazi n'ag'omusajja ne bagateeka bali ne bagafatalizinga ne bagamukola ki. Nsuubira okuba nga Shiba bwe kityo bwe kiri. Gamba wayase yetamwagala. Simanyi kuba buli gyagamba teyeetaaga wayase. Bwe yetayagala ye simanya feminist ye biki ye maama ani ayinza okwetantala Shiba. Shiba ayinza n'okukuba ayinza batambula n'akayondo. Ngakubira ki? Mukwateko gwe. Olaba waliwo bagamba waliwo omukulu omu yali ageza kumukola ki. Mugira. Namugoba. Bwe musanga mu mmotoka mbu ng'amusikaasika. Ne bamumenya omukulu naye bukulu naye andi omwere yavaayo n'akola ki n'abikkawo n'agirawo n'akubawo ekiraka. Ani gwe baakwata? Tebakwata. Naye kugamba yali tayogerekeka nga tayogerekeka. Waliwo kuba nno kati ng'ayogerekeka naye ennaku zino tayogerekeka munene. Kale erinnya sijja lyogera naye lyayogerekeka mu kiseera ekyo. Abantu baali balowooza abantu. Naye tewaliwo bukakafu. Teyali wajulirana. Anejulirana naye n'omanye nti era abagamba nti ewali omukka tebakola ki tewabula lwaki era ye. Naye Shiba yagendoza yesansalaga atonkwatako nze kukakkana kati kirabika gwolowooza ani ayinza okwetatala Shiba nti amukwateko. Era okuleka dokita nga yagenda okukola omulimu ogwo n'aba agenda kumesa ati nga mbwesaati nze obwana busatu oba buna oba butaano oba mukaaga. Banotuliza bannalabye lunene. Tulina buzibu. Kale ekyo nze nteebereza kintu kyange mukireka mu bracket yakyo. Okay. Bulijjo tayagala tugamba kwegamba yasazeewo na sharing obufaananyi nga yina oh my god. Ku stage nga yina nga akabuto kazimbye nga akana kenyeenya nga nkalaba. Akana kadde kenyeenya nga nkalaba. Olusinga wagenze ku show wali yogedde ki? Obala neetegereza bwendi ninkalaba akaana nga kenyeenya. Obwana nga bwenyeenya saakaana obwana nga bwenyeenya. Bw'anazaala akaana kamu waneeno. Shiba tagenda kuzaala akaana kamu. Okay, kale ku show emu ya Shiba omuyimbi Topic Kasente kwe yavudde ku stage n'agwa ekigwo Semagu. Why? Nabadde nagamba dabayina engeri gye bakola mu stage. Walowooza nagamba nti kiteeza akomyewo. Nekugamba oyo musajja eyo stage omuntu asavaako. Lwaki bateekateeka koko yali nkuuka era oba yali show kyeyo
era omuntu yagwa ku stage yagwa na omuntu n'ayitamu n'agwa yali Kabakkoba yagwayo wansi kwaba abayimbi abo bane kiseera era boli wakubawo amannyo kuba alina engeri gye yago era bamutadde katanda ne bamutwala yeba ali mu ddwaliro his injured naye tebanategeera waliwo insurance awo abakoze Shiba alina kitunulamu n'ekintu ekyo kuba Kabakkoba kalinyiza okumusalira kuba akozesa amaanyi mangi bami musajja yabadde agamba ki Bobi Wine akole ki n'ayitawo nze nalowoozezza nti kiteeza akoze eki akomyewo nti ettaka libumbulukuse abantu batanise okukkirira bagenda buba mu nnyanja oba nalowoozezza ebintu bingi nze enkubu oba yabadde anywedde n'okunywa n'amenya stage naye topiki tumusabire awone bulungi omanyi ebyuma ebyo bikuba amannyo ebyuma ebyo wansi biza okukuba amannyo n'okola ebiri wansi engeri gye yakkiriddemu kibi nnyo kibi kyekirala mboozi kyendala eri waawe kakati Spice Diana ne manager Roger bayawukana kikyotegeeza bayawula kyobadde otegeeza nti bayawula bayawukana wawula ki obuliri kirabika bayawula bintu ebimu kuba tulabye obufaananyi bwa manager Roger ng'alina ekijujulu ate nga n'ag'omunkubo gagamba Spice Diana jukira abantu bagamba Roger amanaginga Spice Diana ate nga beeyagala amanaginga full body massage yagenda okulaba nga Spice ayina olulenzi olwamanyikiseeko simanya nga Francis era lumubeereddewo nnyo mu bintu bino ng'era kigambibwa ne Range Rover lwagemuwa era nga kigambibwa ne ku show ya Spice Diana yaliwo last year lwateekamu akasente noza manager Roger n'anooma n'amenyeko omutima we bagamba n'amenyeko omutima n'akola ki n'afunayo naye ekijujulu ekizungu n'afunayo omuzungu bagamba simanya mu Canadian kakati ndabayo olaba manager Roger waliwo n'omuvubuka eyafa gwe bakubira wabweru wa gundi geeti ya Spice Diana bagamba nti yali munne wa Spice Diana era mbu yaleze kula Spice Diana naye wesungu mbu manager Roger mbu n'alagira bakanyabambule bamukola ki mbu sigaye nti bituufu naye mbu era ne omuvubuka n'afa ensi yonna abitegeera manager Roger okuvaawo manager Roger atandika okulaga nga bw'alina ttatu simanya ku mukono gwe ya Spice Diana erinnya manager Roger ng'alaga kuba omusajja watuukira okukola emirimu omukazi ye talinawo kyalaga abakazi nga baagala opositinga naye nga neebuuza bulijjo kiki ekiri awo omanyi mpomera nnyo olugambo n'onsonyiwa ngenda okulaba nga manager Roger era y'omu mbw ataddewo audio oba WhatsApp mbwe babadde bweweereza bu voice note bannange mwana gwe Spice kyokka Spice neŋŋamba naye omusajja ono abalaka ki okitegeera kati bino bindaga nti yali yeegula agezako kwemulisa naye nga ndowooza akaana kaagaana okukola ki okukoonamu kumbe kalinayo envubuka zaako embula kalevu zirani Francis gambibwa nti Francis alinamu akasente ke businessman mu Kampala mumu naye mbu yakipinzeko profile yefuula just awagira mbu muwagizi kumbe nga muwagizi ddala oba naye amuzaale something kamufungula gwe naye lwaki kwa Spice Diana naye yayogerako n'agamba ayinayo mbu sing someone ojjukira yayogera ku kintu ekyo naye nga neebuuza lwaki tayogera ku linnya manager Roger ng'abantu bagamba ama mweyagale wamma tewali buzibu kumbe manager Roger naye eno kwegamba okay naye alibaddeko waakoma n'akimanya nti kakati bamanyi kasita buli omu alina omuntu we buli omu alina omuntu we kati ono yafunye omuzungu n'oli n'afuna oba management ekyatambula nga bweteekeddwa ottambula kati bayawula byonna takyamumanaginga bagamba takyamumanaginga bayira akyamumanaginga tugamba Francis kati ya manager okay no problem good enough she's happy like a Range Rover oh my god
teyatuba ntwentweva yajagulira naye abakazi balimba kati Spice-Diana nga n'ennyumba yeyinza okuba banga gundi yagigira nga yafuula kati yafuula bw'atandika okugamba nga baba bayomba ne Spice-Diana katulize manija lujja bayomba amugamba ku nyumba inako ebbaatiri yobadde ki kitanda kyoyobakako kibi tori bwe bibuuza musajja muno pozise musajja munne era abafuuse musajja munne kakati juzi nali wano nenkugamba asimanga Kenzo bwe yagamba ekyamujja mu Firebase Chameleone stealing song deya kati Buchaman jukira yali vice wa Bobby mu ebyo ebiseera yavudde n'agamba Kenzo don't kuwaayiriza omusajja oyo tayagala nga okuba idea za nnyimba zo oba biki ennyimba yazeewandiikira oluyimba lwa Promise lw'ogamba Bobi Wine yaluwandiika asinziira ku babi we byonna bye yali amukoledde nga omanyi nti bavudde wala he was inspired by Bobby Kyagulanyi kati Kenzo nayagala yenyigewo Kenzo neyenyiganyigawo ssebo ate Kenzo nga yali confused ebiseera ebyo ekyo kyo Buchaman yakiganye n'agamba Bobi Wine olulimba yasooka nalukuba mu reggae version then abantu ne bataluwelcoming bulungi nalyoka lukuba mu siro naluteeka mu naluteeka mu version ama Kenzo towaayiriza ekyakujja mu Firebase wali olaba nga omanyise kati ng'oyagala genda kukola bibyo kyekyakujja mu so si kugamba nti baali bagira nnyimba zo tewaliwo nnyimba za kubba oba yalowooza bajja mwesibako olw'okuba akutteyo bajja mwesibako omanyi kati bano batambulira mu mbeera yakwerabisa nayakujovuna yakukkakkanya era nayakwegulumiza Kenzo nakugamba nti yayagala nnyo okubeera nga yali waggulu kati kyamuluma nnyo okuba nti Bobi Wine yajja ng'alaba kati bantu tebakyakolaki ng'alaba vidiyo kati butambudde nnyo infact ye bwe yasooka okwogera nzajukira bulungi yayogera ku kavidiyo ka Bobi Wine akatambula ennyo simanyi oba akaaki mboneka wanulayo akake nengambye kyona afa views ezimutta tewali kirala kasitoffe Bucha yatukakasiza nti ssebo ne Buchaman ennaku ezo yagamba baali bamubuuza ku interview emu ku musaala gwe bamuwanga presidential advisor n'agamba mbu newakubadde alwokulaba General Museveni naye mbu yakasente akafuna newakubadde bamuwa katono nnyo bamuwamya n'ebyombi 7,000 zigenda okujja nga kuvuddeko emisolo gya gavumenti ziba biliyana naye yeetaaga okubeera ng'atuusa ebirowoozo by'abavubuka mbu asanga General Museveni amuadvising naye kimuluma okuba tamutuukirira naye kati bamuwa akasente mbu alina ebirowoozo by'abavubuka bingi byalina okumutuukiriza naye Museveni yeetaaga okubimanya kasa kampeeni zinaleeta okutuuka kasa nze mbeera bo ngamba General Museveni nga yagamba obwadvisor mugamba nkuwulire musajja wattu nkimanyi ompadde bwadvisor kunejja kuba kunsanyusa oba just kutuukiriza bigendererwa byo nze sooka ompeerewo ezange zonna omusaala gwonna gumpe mbeeko kyenkolamu ge mazima oba bakulonde owange nga balondaani bagambye njagala kubeera presidential advisor tewagala sente nandeka sente ezo sizaagala ezinanvumaganya mu bantu biki ebiddako ebirala ninawo emboozi ya Pastor Bugingo alaajana jukira bayawukana ne Teddy Mugundi mu 2019 gye wayise emyaka egyo 5 kushabayawukana nga bawukana Pastor Bugingo agamba gomanyi okola kyokumala emyaka 5 nga tolaba baana bo Isaac yali asingayo okutwala emyaka 4 mu biseera bye bayawukanira kyokka tebamuzangako gwe naawe muno yawasa kati atadde eri abasajja asuuba n'agendayo jukira webayawukana awo Bugingo webayawukana Bugingo nayogera bingi ebyekisiru ebyekito mbu byanyiza ne muwala we omukulu Doreen Bugingo
jukira wayitawo akaseera katini ate yasazeewo wasa Suzan biki mwera n'abaana abalala tebyabasanyusa abaana ba Bugingo kali Bugingo agamba ayagala Tereza Bondi eddewo n'abaana be nga ne ku graduation teyagenda ne muwala we naye omulabe amulumbye sitaani bulimba ki bwe mugambye abaana betuuka mu kyawa butamwesembereza obulimba bwe balimba nti nno yakyawagana obulimba buli bwe buti nti yakyawagana ne maama waabwe n'awasa Suzan obwo bulimba bwe bulimba teyamuwasa anti bwe bulimba aguuza bulimba ki konze nti obulimba yeyawukana ne maama waabwe n'amulangira ebikulukuto n'ebirala byonna n'amulangira ne paadi ze yamuguliranga n'awasa Suzan Makula n'agamba nti Suzan mbwe ye yagamba nti agulira Suzan akaleega n'ennyika ya miliyoni n'agamba nti oli Suzan mu buliri n'amuwa amakazi musabire bye mwagala mu buliri musajja muba mulinga obusabirawo awo mu buliri wosabira kyoyagala bamulimu oyasenga mu Range Rover nyoko addemu amusaba alaba abaana anti kyalina okuyitira ewa ayitire amwinvite alaja na Bambi Buugi naye nga ye yakola ensobi okusabukasabuka mukazi gwozaddemu abaana naye Suzan ye yafuna olubuto bati yafuna baki awo olubuto alugyewa ku muti teguliwo omuki tagira tasobola kufuna lubuto yakoowa nze newemba ye omusajja gwembadde naye anangidde ebimpi n'ebiwanvu nedda mbunfuna twogera ku Suzan Makula Suzan Makula nalimanya ali lubuto yaga byayanga tanaba simanyi naye kiva ku kyolowooza Buugi nga abaana baggwa tugende bwaggwa oba Suzan yazaalako dda ne Buugi nga yazaalako dda baagaera emyaka basoba nga tebaza aye abantu bateete olugambo waliwo ono ojjukira bamutani Muhumuza yakubwa amasasi ye Muhumuza gwe bakuba yali bodyguard wa Bugingo wa SFC gwe bakuba amasasi nga bagamba nti ensonga eyamusa mbu already mbwati Bugingo yagamba nti oli eri ewuwe mbu yabadde amuyitira sandozi yabadde amuyitira tawulo ng'agenda okunaaba Muhumuza kyokka ne Suzan gyali kati kitegeeza nti yali ayingira eno mu kisenge kya Bugingo mbu kati nga bagamba nti nno abantu bamanyi ne social media abantu boogera ebigambo nga bagamba nti omwami oli mbu yakwata mu nva za boozi kyekyamukuba emasasi naye Mukama Katonda tagenda tugende olutandise naye kisinga okunzesa bakokolo bugeyana nga Bobi Wine nga kakebe katigasi kamukubi kati Bugingo naye yagamba nti abasasi gamukuba mu mugongo n'agaana okubikulaga naye ali mu kujerega Bobi Wine